tetugenda kubeera mu nsi olw'okuba ejjuddemu ababuyabuya. Abatono tulowooza sentensi yo naye nejjudde ababuyabuya. Tosobola kweyambula oba Mukama Katonda teyali musiri okukweka ebifo eby'ekyama n'akugamba nti oba abantu baagala okubiraba olina biraba n'oyo omwagala waabo nga muli babiri. Naye tosobola kuvaayo mu lujjudde lw'abantu okweyagala erinnya ne weeyambula n'osigala kute n'otukuba ebifo byo eby'ekyama n'obikuba abantu mu maaso. Eyo omuwala simanyi bugi kikoze bitya n'okuba jjo namulabye ng'atambulira ku kitimba nga yeeyambudde engoye asigadde bute. Niŋŋamba UCC ekola ddi, poliisi ekola ddi, n'ebitongole ebirwanizi by'eddembe mukola ddi okuleka ensi yaffe ejjulemu abantu ababuyabuya nga bano? Kwe kuvayo olwaliro muva ku lipootinga ku side lipoota. Oyo omwana omuwala ayagala abeere ekyokulabirako era mu nnaku ssatu nnya bwe banaaba tebanaba kumukwata nja kubeera ku side edikoota enaavaawo ngende ku UCC mbabuuze bakola mulimu ki. Tetusobola kukkiriza baana baffe kwonooneka kubeera mu nsi tubenga ffenna ffenna babuyabuya. Y'ensonga nno olwaliro ndese ku side edikoota okulaba nga mpootinga omuwala oyo simanyi kuzibikoze bitya eyalaze obwerere bwe eri ensi eno. Eyo si nnono yaffe, si kalica yaffe ey'okweyambula n'osigala obuto. Osobola okufuna erinnya mu mbeera endala yonna naye nga tuweeyambudde engoye omukyala. Omukyala oyo njagala abeere ekyokulabirako aba binyumiddwa mu binyumirwe naye nga muli eyo mu kisenge. Ebyo by'osobola okubikola mulina abantu muliza mukamira mubikola naye nga olina omwagala wo mu kisenge eyo. Omuntu ajja kwebuuza si yasoose okukola ekikolo ekyo mu Uganda lwaki ye ku muno omulundi? Kakati gwe bakwatira olwaleero omukisa, omukisa omubi gumukutte ate nga akulayirira omuwala oyo alina okuyimira mu kaguli abeere ekyokulabirako. Tetumuwala n'okumumanya simumanyi naye ekikolwa kye yakoze kinfaafaagana nakyo ajja kubeera ekyokulabirako. Tulina abantu abadde bawemula wano ensi naye baamala okubakwata ne babateeka mu kaguli baatereera era abantu abawemula abeeyambula abawemula abantu abakulu abawemula obwakabaka bwa Buganda abawemula abantu abakulu ab'ebitiibwa n'abavaamu ebigambo ebitanyuma kuwulira mu bantu babuulira mwenna mugenda kusibwa ate ekyo kyeyamye. Waliwo ne comedian omu yakozesa ebigambo ebitali birungi oyo bwegenda okuddako kubula nti yeewanawana alowooza nti muwagizi wa NRM yagenda okuddako naye nsoose kwono omwana munaku bbiri ssatu nga tebanaba kukwata muwala oyo kugenda mu mateeka mateeka galamule alina okubeera ekyokulabirako tiwali kiseera ky'amaanyi. Bajja kwebuuza ebibuzo bingi. Omwala omuzaala lwaki tusse muwulira n'omugamba kiri ekyatuuse nga tunamutwala ku poliisi? Kye njagala okugamba oyo omwana ekintu kye yakoze kyavudde mu buntu ne kisaasanira ensi yonna. Kakati bikiba nga abakadde be baagaana okumuteekamu empisa ensike mugundula ensi egenda kumugundula kubanga alabika alina embeera gy'alina okutuukamu ategeere. Waliwo omwana ono omuvubuka oyo yavuma Ssaabasajja Kabaka namuvuma namusensebula tebaba kumusiba. Amazima gakati tusingana kutakyayogera ebigambo ebisongo naye olunaku lwe yakkirira wali erusera yavaayo n'atereera ne Kakono. Kakono temumulaba yatereera n'abalala bangi bagenda kutereera naye embeera yamala kubatuukako. Katono omukyala kasooka amala okutuukako eri gye bagamba nti tuli bulungi naye ebyendya. Poliisi ogiwadde ennaku mmeka nga okola ku nsonga ezo? Olwaleero n'enkya okusaide dipoota mujja kundaba ngenda kutambula mpolampola ffe meseji yaffe bitubetambula ngenda kujja n'omufaliso gwange nkinya tambule ne fulasika yange nga mulimu n'emmere mbabuuze lwaki temulaba kukwata muwala oyo. Manyi poliisi eyo yeefuula ebeera bbize nnyo naye tetugenda kukkiriza ggwanga lyaffe kugwagwa wala nga tutunudde.